oli ku Bokati TV. Leero enkya ne luli Bokati TV. Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Savugiddewa ani gwe bakutte nani? Ani yakumenya ukani? Yonna mu Wolokoso. Wolokoso Wolokoso Wolokoso. Wolokoso Wolokoso Wolokoso. Mu weekend taxi. Kujenda musamba kasiri sasa tufemu mwa radio sime mpologoma enonye edeme kubuzako gona mpoze yakatweyungako nekwaniza program ya feno Wolokoso mu weekend taxi atenga mpozi nga tukutwadira paka sawa enonji nya ezokumacha nze sula senyonga Mr Mosquito haji titibya omubwati atenga mpozi ne anku kakala maja kubanga negatako je bujiayo tubere mpozi nga tetu kitamuzadala bulungi nyonyonyonyo tukubuzako gwe yakatweyungako abatufunira ku channel za fezenjawulo Radio Simba TV kwoli tukubuzako ate banafa bali ku Uganda byogere namwe tubabuzako nyo ate ne bannaffe abatufunira ku Bokati TV namwe tubeera mpozi nga tubabuzako bulungi nyo abali ku Facebook abali ku WhatsApp gundi yaffe mwena tubagamba nti muli bakabi nyo then namwe abatufuna ku 9 mbagamba nti muli bakabi nyo tugamba kakati esawa eno yakwera mpozi nga te tubawa Wolokoso wano esawa eno yennyini kale tubagamba netaga y'abalenzi basobole okubeera nga banjubisa munsobola okubeera mpozi nga ate mbeera mu mudu nyingira mu mudu bulungi nyo Wolokoso Muyaye waffe netagayo kuba yaya bamameni Wolokoso lulutuwe chali waffe kale netagayo ku bukyala obuwolo muko haji titiga lutuwe njagala ku bakyala atelisinga bali mu ku love nga bakyaliko ku bulola. Assalamu alaikum haji waffe omubwati. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji titibya nawe. Ntandikire wa bannange okuluba wa be specific exactly where. Haji nawe tutandikira ku Kinyosi. Jeno Eli tumwine eranga mpozi onajukirwako bingi nnyo tumumanyi ng'omuyimbi simanyi kategori kijja tulinza kumuwa oba muyimbi eyakona oba muyimbi akuze oba muyimbi upcoming negwe kyobamanya nti muyimbi kubanga abadde mu field ng'ayimba wowulirira bino omukulu ali mu studio era ali mu kukola oluyimba lwe lwatumye Uganda esonga mbere era nga mpozi twasobodde okubeera nga tumufuna bulungi nnyo n'atubuulira kubanga abadde musanyufu ng'akola akayimba kano kale akayimba kano era yagamba nti kakabi nnyonnyonnyo kasoke kuwa akayimba kano naye kenyini mu butuufu wowulire kugambe nti omusajja ng'aleese voko boogere Uganda esonga mbere abeebase mwebake Uganda esonga mbere batagala mulekeyo Uganda esonga mbere aboogera boogere Uganda esonga mbere abakola tukole Uganda esonga mbere songa Uganda esonga mbere kila mtu so Jeno Eli tumwine agamba nti ekyamukozeseza akayimbako nga musanyufu agamba nti ebyokulonda bibadde byewanisiza nnyo bannayuganda emmeme n'emitima nga bagamba nti oba after kulonda wagenda kubalukawo olutalo naye agamba bonga bakuuma ddembe basanyufu okubeera nti olutalo tewaliwo kikyankalanyiza embeera Uganda akiri mulaala kyavudde akola akayimbako ng'agamba musanyufu nnyo byansusso era wanayongera n'akakuwamu tuni n'agamba Uganda egenda mu maaso. Jeno gyebaliko nze sula senyonga nkubidde wano ku Radio Simba Newsroom. Mbadde nsabayo wano ka interview ku simu dakiika 2 sebo about your new song waliwo a video akatambula ng'oyimbamu sebo. Kaakati abantu bakalabye ne bagamba Jeno nga musanyufu kiki? Ndi musanyufu kubanga eggwanga liri mirembe. Ndi musanyufu kubanga abantu balina eddembe okukola kye baagala. Ndi musanyufu kubanga ebadde byeraliikiriza abantu byonna kalulu biki kye kanaaleeta biwedde tugenda mu maaso nga bulijjo awo kyenyinza nti aboogere Uganda esonga mbere
abakora tukole Uganda esonga mbere batagala balekeyo Uganda esonga mbere bogere Uganda esonga mbere okwogera kungi nnyo naye okukola kutono abantu bamalesera bingi nnyo kwogera ne boogera ebitajja naye okukola bw'oba okola ebyo byokwogera byogera bitono n'oleka essanyu lyendina nti buli omu kati ebyobululu biwedde tute mu kukola tute mu kugenda mu maaso okutwala eggwanga lyaffe mu maaso ebiseera biri ebyemabega ennyimba zo zaafulumako naye kati obadde tokyafulumyeyo ku nnyimba anti nze nazifulumya bategana batazifaako nze siri zazifulumya wa sente tingenda kupromotinga naye nga zirina amakulu kubanga zaali zoogera ziwa message naye bannayuganda kubanga tapromotinga asangala kuloonya mu sente njagala abantu bategeere message yange abazaagala bazifuna batazaagala ne bazireka omukulu Jeno Eli Tumwine ennyimba akoze nnyingi luno si lwe lusoose era nga bw'owulira akuwa lisiti y'ennyimba mpozi ze yatandikirako ennyimba zonna zibadde ziwaana eggwanga lyattu Uganda bw'atyo n'ennyimba mpozi nga bagamba nti balina ekiruubirirwa oba ekigendererwa eky'okuyunga Africa era n'onyimba ne Pearl of Africa nayo ne Africa at large yagiyimbako teyakoma ku Pearl of Africa Uganda yokka wabula ne Africa yennyini yagiyimbako luno lwe lukalala lw'ennyimba ze yali ayimbyeko newankubadde mmwe temuzuulirangako wasooka balwa Uganda our beautiful country our country Uganda milk and honey full of fresh water fresh air fauna and flora full of sunshine the Pearl of Africa ndigezera na Uganda eggwanga lyaffe litulina eddungi kakalero tikyantigamba nti I wish I could see or see what I see our beautiful country Uganda of milk and honey full of fresh water full of fresh air fauna and flora full of sunshine the Pearl of Africa kasooka akanentekayo live your dream and enjoy your life live your dream to prosperity bategeeza tolina okubeera n'ekirooto tobeera ng'okolera buli lunaku n'okituukiriza akokusatu kaali kali ku Africa oye mama Africa oye mama Africa oye mama Africa oye Africa if you are king or queen of Africa what would you do for Africa what would you say to Africa? What would you sing to Africa? Singa okulembera Africa. Ite wandi ogikoledde. Nengenda maaso if I was the king of Africa, I would build the power of Africa. I would raise the power of Africa. I will heal the soul of Africa. Nebirala. baproducer b'abayimbi mu Uganda tubawulirako era nga tubamanyi n'omanya nti gundi yakolera wa Pademani nti gundi yakolera mu Bakati Studios ne Desire Cuts oba yakolera wa Bawa naye producer wa Jeno Tumwine yetamwogera wabula yagamba ayina ebintu bye nga ye ayina studio ye ne baproducer ababe ye yekolera ennyimba ze kano kona kogenda kafulumyanga ziri endala obadde kana kajja kali moto apa kali musonga mbere kali ndagala abaserikale bakatambulireko njagala omwana ekyo naakola akamanye yaboogera Uganda songa mbere kadi baproducer kyabakolera afande nanze nina yange studio yange tozanyisa okolera muweka kolera yange mpola katono naye kakola kale sebo kakati obulako obusembaye naye mulinde naye ekikulu message eyokola erina amakulu aboogere Uganda songa mbere kubanga bangi boogera bingi tugenda mu maaso tetukola abatagala kukola balekeyo Uganda ekola ki esonga mbere waliwo agiza amabega obubaka bw'obusembayo Jeno eri bannayuganda obubaka obusembayo kyebasaba mirembe bw'oba waliyo emirembe okola kyonna kyoyagala oba tewali mirembe byonna kyoyagala okukola tokisobola mukulu n'emirembe buli omu akola kyayagala ensi yaffe tugende mu maaso emessage enkulu kale sebo neyanza sebo kale my brother
Banaye temwerabira okunoonya ku ka album ka Geno 8 mwine We shall shoot you kanabaako. Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu Weekend Taxi. Wolokoso mu Weekend Taxi. Wolokoso mu Weekend Taxi. Savugiddewa ani gwe bakutte naani? Oli ku Bokati TV leero enkya Naruli. Bokati TV